omwezi guno gwe tulimu tugenda kuba tuddamu okwebuuza ku balonzi n'okutala eggwanga Uganda lyonna. Naye njagala bakuumaddembe bakimanye ensonga eno senga baddamu okuzannyira kuwonale ku Kyagulanyi mutagenda genda eno tagenda kutambula. People power tuli bangi nnyo mu ggwanga Uganda. Makindye eyimiridde wano olwaleero kino njagala mukibabuulire. Tetugenda kutandika okubuuza abalonzi ebigenda mu manifesto. Simanyi abaana asobola okukwata ku brigade eno nga bw'ogiraba ng'etambudde kyalo ku kyalo. Era mwetegeke ngenda kubakunga mwenna ffenna ennaku z'omwezi mukaaga senga bagamba nti bamugaanye totandikira Makindye okwebuuza ku balonzi biki ebigenda mu konstitusoni yaffe. N'olwekyo njagala mukimanye buli muntu agenda kugisa kaki tukooye eggwanga okutiirira okulyegera abasajja abakadde abateesa nga beebase. Tukooye mutegera baganda bange abamu badumira amagye ku myaka 32 zekina 31 abamu bavuga politika okumesa ku myaka 29 zekina 31. Ensonga endala ono agamba mu obuyinza tubagala tukyali bato yagenda mu nsiko ng'alina obululu bubiri bwawoza nti bwafunye ng'amyaka 38 n'avanga myaka 40 Kyagulanyi alina emyaka emeka. Ono agenda mu nsiko yagenda mu nsiko alina ki Kyagulanyi ki atalina. N'olwekyo teragenda kuzanyira mu nsonga eno ya people power. Mwetegeso tusaanyawo n'okutegeso bakola ki teri agenda kutiitira muntu ekintu ekyo. People power our power teri kusikiza. Akati ngenda kufunayo omuntu oba agenda kutwetaininga ate nfune abantu abalala basatu tugule omukolo vision sebo yonna yonna. Mwebalinye basebule banyabo akati ngenda kwogera katini Malempe kama wange owa Makindye informal sector Amalaite coordinator owa Uganda yonna yonna mukulu Ande bamale bayite chairman Nyanzi kubanga alina walaga mu bufunze. Mwebalinye basebule banyabo omulama gwenjagala tutusaawa amanyaga genze mwonge Joram ndi musajja wangabi mama Zaala Wankima. Omulama gwe tulese right now oba olunaku lwaleero okulanga tutongoza Makindye People Power Unit Brigade. Ensonga ya tutongoza Makindye People Power Unit Brigade obegenda tutongoza nsonga ki kulanga nga tulonda omukulu Kyagulanyi Robert Sentamu nga president wa Uganda okulanga tukuuma akalulu ke era nga tukalwanirira nikesi wabaddewo okuzoganya bonna kuva mu gavumenti yaffe gye tulimu. Akalulu akati tebagenda kukaba tembamumanya kyaliko Kenya bantu balonda bangi nnyo ne balangira omuntu mulala naye ng'omuntu awangudde mulala. Ekirungi World Bank yagamba avuka tuli 85 mu Uganda oba 87 mu Uganda era balabula dda President Museveni myezi nga 12 emabega ne bagamba mbuno avuka bagenda kukulemerera mu Uganda bangi nnyo ayi tebalina byakukola kitegeeza tuli ku mulamwa webazoganya akalulu kaffe naye akalulu akati tembamumanya tebagenda kabba naye bakazoganya ne bakazanyiramu tugenda kuyimirirawo era omusajja ono omukulembeze ono Museveni kyasinga okutya pressure y'abantu egenda ku street kyobola banguno pressure yonna yonna agiteeka ku bantu ne baba 5 agwa mu tear gas baagaana enkuŋŋaana ne baba abantu 3 ne mu nnyumba bamukola ebintu byammwe ebyekikulu babiyimirize oba babiteekamu okuluka looba amateeka agatali ku mulamwa. Twagala kulaba nga tuzoganya ekintu kino Makindye Youth Brigade oba People Power National Unit Brigade twagala kulaba nga tugusa omulamwa guno gwe tuliko. Mwebalinye basebule bannyabo sigaddenze muwonge Joram ndi musajja wangabi mama Zaala Wankima n'okuyisaawo kano ngenda kujanga MP Makindye West constituency tukatukeye omuvubuka gwe bayita Robert Kyagulanyi. N'olwekyo basebule bannyabo right now njagala mpite informal sector owe Makindye omukulu gwe bayita Carlos Sempigga Malaite omukulu Ande owa national sector. Omukulu Bampiga Namata Stephen yatwala informal sector Makindye division. Basebule bannyabo People power our power. People power gendererwa lya kwesimbawo nze be bantu besinga okuba munobwesige kubanga chairman njagala okubuulira mazima be bantu abasinga okuba abaddala abantu sinkola yange nnyo kubeera nga njogera mu bifo webiti kubeera mawulire nenge biri mu mundeeyo bitukola era nze nzikiriza nti abantu ababeera mu ndeeyo abakola batabeera nnyo ku kamera ebo abantu benzikiriza abakolera era njagala okubeera
nesanga ngo nokwatuma wano balina okugenda wano balina okukola kiri obawadde ssente ne bagenda mugenzi ne bakola naddala mu kaseera kana akazibu akunoonya school fees kaseera embeera si nnungi naye abo bennyini abafuuba ne balabanga ensonga zikola ki zitambula bane luno lwoya lwa munyini omuntu yenna ali eyo kintu kyotakoze tosuubira mulagenda kikola ki teri agenda kukitukolera era bannange betambula nabo betukolera munda eyo bagamba nti guno mulimu gwaffe fe tulina okwenunula bano abagenda mu buyinza balina empizo oli wabeera MOP tukimanya akasaala akajja kufika era sibasako nnyo ki birowoozo bo bajja kufuna omusaala balina enkizo nnyingi medical attention kibiki byonna byonna babifuna olufiizi baba ne garanti naye ffe makaniko yali wansi mwawulidde endowooza bayisiza neteeka ku bamakanika kuba manyi bangi bali wano nti atalina layisinsi takola ki kagenda kukola mukolera ku kkuba omweyiya naye nonno ekyo kiraga muli b'amaanyi kuba omuzeeyo atya nnyo olya waliwo abatakisi benina bangi bali wano nabo babataddeko etteeka nti tokkirizibwa kukola ki kuyimba abantu mu kkubo oba mu paaka naye abasajja abo tebakimanyi kubanga abasajja abo tebali connected ku muntu wa wansi tebakimanyi nti ogwo mulimu ogubeezaawo omuntu okufuna kyalya n'okuweerera abaana bakola ki basomesa yakeera bukeezi oba ayogera ku ssimu ne girlfriend we gwe n'oleekaana namasuba zana kajjansi nekimunyiiza nagenda mu paliamenti n'agamba abo baveewo kubanga girlfriend we yamugambye ali bweru wa ggwanga ate gweoleekanidde mu ssimu nti aliwa ali namasuba ye n'agamba nti ne bamukole ki takimanyi nti mulimu kubeezawo n'abaki n'abaana bo kono school fees yalinye nga n'omwana bwamala okusoma tomanyi kyagenda kukola ki kyagenda kukola kyokola nsanyukira nnyo abo abantu abategedde ensonga nti kintu kikwata ku bo si Kyagulanyi Kyagulanyi naye bukya ku makya n'agamba bino bivuddemu ensonga gwe n'okimanya nti si ya Kyagulanyi yo nga gwe makanika ali eyo era okuweerera omwana nga oluvannyuma lwa myezi esatu esasula akateeka alamba akasukulu okola mulimu kyokkakola naye ate omwana alina okukola ki alina okusoma landi ojja kubanja n'ebizibu ebirala ebitakola ki ebifaanana bwebito so abo abantu bensinga okufaako bensinga okukkiririzaamu sigamba nti nabeesi byosibakiririzaamu naye abantu abo abo abafaayo n'agenda wansi n'aleka omulimu gwe kubanga tusanga ebizibu bingi mulimu okubasiba mulimu batiisatiisa twandibadde wano nga tuli bangi kubanga Matindio People Power Unit Brigade eyina abantu abawera ebitaano n'okusinga naye abantu basobola okujja olwokuba twafiiriddwa kulu munnaffe emba munnaffe yafudde era bagenze kuziika abalala era okutiisibwatiisibwa amasimu gasuze gavuga mugendayo wano temujja kudda biki naye abakumye ne mujja n'abalala mubakole ki mubakonvinsinge nabo bakole ki bajje beegatte ku mugenzi saagala nnyo okwogera bigambo bingi buli omu manyi ali wano anyigirize n'abamu tebanalya tebamanyi oba bagenda kulya ebibadde bajja so saagala abagenda okwesimba otandika ekkuba bannaffe ngokola olw'obufoofofo ekyokubiri abantu abeesimbyewo kyamanyi kyebadde eyo mubyalo ebifo bingi lwaki abantu bataano babeera ku kifo kimu ekiwamiko bwa paliamenti mu kifo kimu ate nga tutulaga tugenda kubalaba waliwo bannaffe bangi era ngamba nnyo bano bannange nti tuli eyo tutuuba n'ekintu naye waliwo abalinza okulaba nga wonale bazze emakindye abugire akatuuti naye ngaabaana abakoze omulimu gwonna gwonna wansi bakolaki agambe nti nange bulijjo njeyo nsirise naye ndi waaki mubadde temundaba bulijjo naye webeereremu bannaaye kubanga waliwo ikosoolooa abalala bayitirawa mu lutalo luno Kyagulanyi lwalimu bavubuka banne ebizibu byebimu bali mu paliamenti nga ye naye basirise naye balinze wamanyi okujja ne balwanira ku ki kazinda kyokola bagamba bannange bana bagala okwesimbawo nti gwe omulimu gwokola wansi abantu baba bakukola ki mukole nnyo bannange temuziyabuzira omuyambadde enkofiira oloze bwaki tekaweddemu tekaweddemu olwokuyambadde enkofiira emyufu ogamba People Power mukole mubunyise enjiri ekyokubiri ensonga esooka obukulu ya Honorable Kyagulanyi bijjako Museveni ebisigadde bigenda kubajja asika Museveni amale okutuukirira bwati ebisigadde bigenda kuba biki so ebyo bigambo byange badde nsaba Mukama wange ajje
Musiri David naye wali abemakindye ensonga tujja kuba tugyogeramu nakitende Mavis naye ajja kubabuulira ensonga ze naye mbadde nsaba mukama wange Chairman Nyanzi ojje olutalo nga luwedde tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tulizimba mu Uganda empya Museveni ng'agenze siwawulira Museveni ng'agenze tuliyambale ngule tulizimba mu Uganda. Oh, this is the time, this is the time to say goodbye. Era ne bwalibanga akakuttemu ng'akakuttemu ne bwalibanga akakuttemu ateekwa kuteekwa era ne bwalibanga alemeddeko ne bwalibanga sibawulira this is the time, this is the time Musei goodbye. People power, our power. Bobi Wine oye, Nekyagulanyi oye, Nomubanda oye, bonna basatu oye. People power, our power, our power. People power, people power, our power, our power. People power. Mwebale nnyo mwebale eddala. Era balekawo mangu. Mbebaza okuwagira ekisinde kya informal sector, mbebaza okuwagira ekisinde kya people power, mbebaza okuwagira omukulu Kyagulanyi Robert Ssentamu, omusajja atalimbira bufuzi eyabiyimba obuyimbi okumala ebbanga n'alabanga tebikyuka n'agamba kayeekwatiremu. Lazima tetumanyi gye kigenda kuva, oba kinaaba kya Ddondo, oba kinaafubutuka Makindye, oba kirifubutuka Lugazi oba Mbalala, oba Arua oba Ggulu, tetumanyi gye kigenda kufubutuka naye nga mu buli ngeri yonna kigenda kukola ki? People power! Our power! Tukyali mu nkola ey'emirembe eri non-violent gye tutambulirako kati tutambulira mu mateeka. Nga naye bwe yagamba nze yansanga Gomba nga ndi muto nnyo ne mulaba ng'ayitutta akazino n'agamba nti bwe babba obululu ngenda mu nsiko ate ensiko yaggwayo yonna yagimalayo. Kati fe tujja kugenda mu nsiko tujja muzoganya buzoganya wakakwatirako tuwuliziganya tetugenda kukkiziganya nakutyanga kalulu ate ndowooza naye yatandise dde okiraba kubanga ye mukama w'abantu bonna batutawanya kati twakirabye dda nti naye atandise okuteekateeka okulaba engeri gy'ava mu buyinza olw'ebikola bye tulaba bigenda mu maaso ng'otandikidde ku mubiri gwo gennyini bw'omulaba bwafaanana kati. Awulira ono omusajja w'abantu bo byajja w'abantu naffe ttiimu abamuliko mulimu ab'NRM mulimu aba-DP ab'FDC abantu bonna basituse ensi yonna eggwanga lyonna. N'olw'ensonga eyo kino ekintu kyaffe ffenna si kya Kyagulanyi ng'omuntu si kyange ng'omuntu oba abantu si kyamwe mwekka kya bannayuganda bonna n'abo abatannaba kutegeera kikye tugezaako okubalaga. Meseji yange esooka gye mbabuulira abantu b'e Makindye, ekisooka mbebaza okuwagira people power n'okukkiriza nti n'omugwa mu informal sector. Meseji esinga obukulu kwe kuba nti nno mutegeeza bannammwe. Number one, temuboola abantu bonna mubatuukeko. Abantu asinga okututawaanya be babatya abasanyalala mu ndowooza zaabwe nga balowooza nti nno Pulezidenti Museveni jjinja aliko moto tasobola kuvaawo. Abamu balowooza n'okulowooza nti tasobola kufa. Muyina kugenda ku ground okutegeeza abantu nti enkyukakyuka ejja ate n'ekirala abantu be mulina okusinga okutuukamu be bantu abo abasigalamu NRM abalookingirayo. Si bwe guli kubanga kati wano mwe muwera mukimanyi kitwagala kujjanga wano okwesanyusaamu ffeffekka ne tujja ne tuyimba people power ne tuddayo ne tuwummula ne tukomawo enkeera ne tukuŋŋaanamu ne tuyimba people power. Tulina kugenda mu bantu abo abalookingira mu kala eya yero nga balowooza nti tebasobola giteekako red ne baiteeko ne black and tuyimba ddugavu ne tukola national flag. Si bwe guli national flag akala ya yero teriimu
munziremu mweri abagironda basinza ku nsi yaffe bakola ki n'olwekyo okubeera mu kkala ya yero tekitegeeza nti no balina kukkiriza mu pulezidenti Museveni. Kati mulina okuddayo ne mubasomesa abantu baffe ab'endaale mubettamira mubabeereko mubakwane okole kyonna ekisoboka mwogere nabo kubanga be bamu ku be tugenda okununula eggwanga lino ffenna okwambalira wamu ki engule. Tugenda kulangirira essaawa ena tugenda kulangirira coordination team ya Kampala district kubanga Wakiso kyaggwa mukono kikyayimiriddemu ne Kampala district essaawa ena tugenda bayitamu kifo kye tutagenda kulangirira kati owulira mu mbeera gye batasobola kumanya naye tujja kikola ki kijja kuggwa. Mukimanyi bulungi nnyo wano omukulu yalagira waleme kubaawo nkiiko ne zino zetutuza za mbaga tuwuliriza tuli mu lukiiko lwaki oli abeeri n'atugamba nti tuli mu kumenya mateeka tuli mu lukiiko lwaki bwetuyisirawo n'ebimu eggwanga lyaffe si bwe guli mesegi gye njala kutuusa bannange ekisinza okutuleetera obuzibu tunyigiriziddwa nnyo ate omuntu bamunyigiriza nnyo anoonyenge byerwanako kati mukwerwanako n'empisa zifa newesanga nti tulwanira revolution eno oyinza okusanga temuli mu discipline tuwuliziganya eyo gye muli yonna gye mukoze obukiiko bwammwe obuli informo mufube okulaba nga muba ne discipline tuleme kuvumaganya people power bajja kujja babeerimbikemu naye mubatebuke nga bukyali baleme kwonoona kintu kino kukyayisa bannaffe abandi twegaseeko tuwuliziganya mube ne discipline mube ne chain of command ekintu ekivudde eno waggulu kye tuba tukiriziganyizaako mukiteeke mu nkola nga bwe tugambye tokwata kkubo ddala nga twagambye tukwata lino ekiseera kiri era bwe kirituuka ne mwawukana ebibuka bitalaganye mujja genda mukwekanga nga buli mwaka oterirye si buli omuntu asobola munne kyasobola buli omu alina kyasobola nawale wennyini we tuli buli omu alina kyakola ki tufube nnyo okuba nga tulina discipline bwemba mulabye ensobi waggulu temudda ku social media ate kwonoona mutumye abakulembeze bammwe bajje babuuze kiki ekigenda mu maaso ate bakomyewo message wansi kubanga bwe lwoyuza omukulembeze ali waggulu oba lwoyuza omukulembeze alinayo Kyagulanyi ne Kyagulanyi oba okola ki talina kiseera kyakuteekawo omukulembeze oyo naye gwaba azimbye mu kiseera ekyo. So please don't destroy your leaders. Abakulembeze mubakuume mulina okubawa protection naye omusanze ng'akoze ensobi mwe protection tujja bimaliranga mu kisenge tuwuliziganya ekyo kikulu nnyo ebyo ebigambo biringa ebyokusaga nebyo bijja okubatambuza ensonga lwaki pepopa wetuuse wala tufube nnyo okulaba nga tuba ne discipline ekyali katikati mwakiraba abangungu abasula mangu ab'obusungu bandibadde balwanira waawo naye mwalaba engeri gye twakontendinga embeera n'olwekyo mbasaba mube ne discipline mufube abantu bano baleme okubakozesa ensobi wabula mubeere vigilant buli kintu kyonna kyetugoba kati baatugana okwambala enkofiira naye tetuzambala kubanga twamanya tetulina tteeka lyetumenye tuwuliziganya n'olwekyo tubeere ne discipline. Banyabo ne bassebo tusinza okusanga obuzibu mu informal sector okuba nti nno abakulembeze bangi bavuddeyo buli omu nakola ekikye buli omu najja mu kamera buli abantu bonna ne beemulisa ne babeera nga bali balonda esawa enalina nga basobola okubagula. Twewale nnyo mwegendereze nnyo abantu abagala okujja mu kamera ennyo Museveni amulengere amukole ki amugule bannaffe abagenze mukoze ki mubalabi kati abantu abo mbegendereze buli ajja mu kamera kituufu tugende mu kamera tubeere vigilant tukole kirina bye tukola naye mwewale okubagula kubanga buli bakulengera lisitoki abakontrolinga ng'akola ki ng'amuyita n'olwekyo mwewale okugulibwa. Waliwo ensonga enkulu gye nyawo okwogerako wano ensonga ya youth elections. Mumanyi bulungi nnyo LCs Museveni yeewaana n'agamba nti aziwangudde si bwe gwali kubanga temwali vigilant ate nga abantu baffe bangi nnyo bawangula naye olwokuba tetwali vigilant mu ekyo nakwerangirira yagamba mbu awangudde mu kiseera kino tetwagala muvubuka yenna wa NRM kuwangula kalulu kano. Abavubuka b'emakinge kubanga tugamba eno generational cause si bwe guli abantu bagenda okusinga okulonda Kyagulanyi baba wansi w'emyaka 45 bwe tubala nti bakyali bavubuka embula kalifu
bwe munakola mistake ne mukkiriza ne mugayalirira akalulu ako mbalabula mujjako mutawanya revolution yaffe ate gye mutaddemu amaanyi amangi. Bwe tuba tukkiriza mu kalulu awo tulina okusituka mu kiseera kino mugende mu identifyinga abakulembeze bammwe mukole seminars waliwo olw'ekifo kya bwereere mujje mukole meeting z'embaga tuwuliziganya naye mu identifyinga abantu abagenda okwesimbawo musomere okusoma mumanye n'okumanya electoral commission engeri gyegenda okuteekamu okulonda okwo. Twagala abavubuka regions zonna zonna muwangule akalulu. Abavubuka wano mwanike emikono tulabe mwe musinga wano obungi eggwanga lyonna muli biwutikidde bwe mugayalirira akalulu kano mujjako mutumazeemu amaanyi. Ebintu byonna byonna ebigenda okukolebwa mu kalulu ako please mujje tubeere wano tusale amagezi musindike abakulembeze bammwe tusale tuteme empenda ez'okuwangula akalulu ako. Political parties mukulu na Sempiga azogeddeko banyobo ne basebo fenga ba informal sector eddoboozi lyatugenda lituusa buli wamu wonna ekiseera ekyokwegayirira abakulembeze abamu okwegatta ku kisinde kya people power kiweddeyo. Simanyi wamukiwulidde ekiseera nga muvumbeera kukiwulidde ekiseera ekyokwegayirira abakulembeze ababaddewo okwegatta ku kisinde kya people power kikoze ki? Abantu abafaanana bwe batyo mu liberation baba bazibu nnyo battisa abantu. Bagenda tebakola ki? Babaza balaba bamuserina nawangulo banyire bisonga bimuboya bya mitwe ebiri. Ekyo ekiseera kikoze ki? Tobola banzi buli nsala okuyingira mu kintu mba kiyingidde okinzijjako baaba nebongula sente meka sikiriza kubanga mba nina kyennengero oba nfaafagana nakyo nkole ki? Nammwe abali wano mwemuna okuba abakulembeze abaganyo abakyavumbeera ne mugamba bannange ensi yonna esituse olaba Kyagulanyi ekintu akikutte kyewayagalizanga embazi tibeyagakoze eki? Asudde ate kakati oli mu complaininga oli awo biseera weetooloola. Abakulembeze abo bagambe ekiseera kikoze eki? Tugenda kujja ne peleti yaffe nga tufuntula bufuntuzi nga tuzoganya buzoganya. Olwekyo bwe tutuuka Makindye ne tugamba nti ttiimu ya Makindye eruwa ya people power musitukiremu. Olumu nali mpita mu story njiwanya abantu. Olumu nali mpita ku Bombo Road baali bateekamu gate nnene nnyo. Abasajja bannanga bagisitudde bagisindika. Kati netuuka mu makkati awo ne batendebwalirwa. Omu n'alemerako n'owokubiri n'owokusatu kati omu n'atya n'avaayo nabana abasatu ne bafuna baddukira omu gate omu nemunyiga nemuttirawo. What does that mean? Nti bagaana okukola ki? Okulemerako. Number 2 nabana abatakisi abaali ebbali baali batunula butunuzi nga tebakola ki? Naye ekyewuunyiso gimusitulako kyayanguwa naye nga yafudde dda. Lwaki abantu baagala bagire mu kiseera ekizibu? Lwaki abantu baagala akadaala? Ani ayogedde kadaala? Okubukira akadaala k'ebyobufuzi nga bo byazze Makindye oli n'ayagala gyabukire platform ng'ate n'emabega abadde takola. Abo situjja bakkiriza. Mu kiseera ekyo muyimirire nange nga tukusikambulayo abantu kadaala abatalina mulimu gwe bakoze. Oli kabeere MP kabeerani ekiseera ekyokukola kye kino. Kugenda kunoonya kapoima, kugenda lira, kugenda kumatira bannaffe ab'ebbali bonna. Owulira ekiseera kye kiruwa ekino. Teriyo kiseera kirala. Nammwe mutunule mulabe bw'otakola kati omulimu gwa people power ogukola ddi? Abo abalowooza nti bajja kulumbawo nale bwe Kyagulanyi eri bamubatirize mu nkubo za parliament. That would be very wrong. Abantu wansi bano aba informal sector be banoonya akalulu. Mwe munoonya akalulu, mwe bannayini buyinza. Ate mukimanyi bulungi nnyo Bobby ye yatwala geto mu parliament. Tebamufuna mpola abatalina interest mu byabufuzi abaagala okukyusa ensi. Mwe muyina amaanyi. Mwerabidde nti amaanyi gammwe mwe mukola ki? Mwe mugayina. Tetujja kukkiriza bantu bannakigwanyizi bakoseseza eggwanga lino bbanga ddene. Babeera nga bali ku opposition bamubuuza ku TV nga ddamu bino ate Bobby akyali muto ate tanabafuna experience.
we experience gyolina ebbanga lino gikozesezza ki? Bannange ebigambo byenjogera tebinyuma naye mutusaasire. Ekigambo kya political parties bannange abakulembeze tukyayogera nabo, tukyafuba okwogera nabo, era tujja kwogera nabo, naye nga mumanye wakati mu kwogera nabo Bobi Wine agenda kwesimbawo ku bwaki. Ekyo abantu bonna twogera nabo naye nga tewali compromise. Kubanga abantu bawansi